Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gafe. Amanya nedobozi nze Khalifa Sheikh Siraj Sesanga. Okay. Sheikh Siraj Sesanga. Abantu baagala okumanya abafu bano oba abagenzi bano betulombedde amaduwa olunaku olwaleero obadde obalinako kakwate ki? Okusookera ddala edduwa eno gye tuzzeeko olwaleero ey'okuteekako omusika ono gwe tuzze okusabira oba gwe tuzze okuteerako omusika aba abasika okusookera ddala tutaddeko omusika wa taata waffe mwalimu Adamu Muzaata. Ekyokubiri ne tuteekako omusika owa mukulu waffe Sheikh Nuhu Muzaata Bate. Awamu n'okubeera nga tusomye edduwa ey'okuweza emyaka ebiri okuva ne twamuziika. Omugenzi Sheikh Nuhu Muzaata Bate mutaddeko omusika. Mitendera ki gye mwayisemu tteka okulonda oyo omwana okudda mu bigere by'empologoma y'obusiraamu? Okusookera ddala bwe tugenda otunuulira obuwangwa n'ennono omukolo guno ogukoleddwa byagulambika bulungi nti omuntu bw'aba afudde tuyita mu bakulu okusokutandikira ddala ku bazadde bwe tukyalinawo kati naye nga tefe ekyabukisa omubi bazadde baffe bonna bagwawo atuliwo ng'abooluganda so tugenda ku mitendera egiddako okutandikira ddala ku wessiga ne tugenda kuwa olunyiriri paka ku mukulu w'ekika jajjaffe mukalo kati ensonga ezo zaatambuziddwa bulungi okutuuka ku jajjaffe n'abeera nga asobola okuba nga bajja okukola omukolo ogwo ne bajja ne babeera nga twasuze nabo wano eno nga bw'omulabye omukulu w'essiga n'omukulu wa kasolya ne bajja okubeera nga tuteekako omusika. Omwana oyo mwalabye nga yaliira ejjita okudda mu bigere bya Sheikh Muzaata? Nga bw'omanyi wano munono n'obuwangwa wano mu Buganda abalonda omusika babeera baana bawala ne balonda omuki? Omusika. Ne balonda omusika. Na bwe kityo era beekenneenyezza bulungi tebayinza kulonda atamaze kukubibwamu ttooki era yakubiddwamu ttooki okulaba nga yasaanidde okubeera ng'asikira mukulu waffe ate n'okubeera nga ajja kukwata bulungi ensonga z'eddiini awamu n'ez'ekika. Tuwuliddeko nti omugenzi yaleka amulaamya amutadde mu ddaame lye nti yaba amusikira. Yaleka amulaamya. Yaleka amulaamya. Omukolo gubatambulidde gutya? Omukolo guno oba oli awo okuva mukadde waffe oba muganda waffe mukulu waffe okuba Allah buli yamujjulula ffe ng'abafamire tetufunangamukko buzibu kubeera nti tukola emikolo gino gize gibeerawo ekigoogwa ate ne guno lwaleero ne gubeera nga gwasaliddwawo gubeere wano mu maka ga kitaffe mwalimu Adamu Muzaata ate oba oli awo ate olunaku olw'enkya aye twambuke kasozi Kibuli jajjaffe embuga abeere ng'asobola okulaga abasiraamu oyaddidde mu bigere mubigere bya Sheikh Nuhu Muzaata. Katono nnyo nga twogera abaana abalagiddwa babadde bana ate ffe tubadde tumanyi abaana bataano omwana owokutaano ali ludda wa temwamutegeezezzaako temwabarichinze out kibadde kitya? Ekyamazima kyenyinza okutegeeza bwenawe abaana ba Sheikh bali bataano tulabyewo abaana bana wano olabye nga waliwo abaana bameka? Bana. Ekyamazima kiri nti ffe nga abooluganda twakoze ekimala kubeera nga tutegeeza buli maama w'omwana oba n'abaana basheekhe okubeera nti balina okubeerawo naye okuba nti Anwar Sesanga tabaddeewo tekimugyako okubeera nti mwana wa sheekhe mwana waffe nabwe kityo era tukakasa nti mu biseera oboolyawo ebijja oba omukolo by'omirayo ginaabeerawo ajja kuba asobola okutwegattako oboolyawo ebireetera abantu obutakkaanya bibeerawo n'ekiseera kituuka ate oboolyawo obutakkaanya obwo ne bugwawo nasobola okubeera nga musi ekintu kitya kimu. Lwaki omwana oyo mulowooza tabaddewo? Nga bwakyali nti ali mwana muto ali mu mikono gya maama we kati nawe kityo yadde tasobola kuba nti asobola okukozesa empaka okubeera nti asobola okubeera nti yeereeta wano yika okugyako ng'afunye olukusa lwani lwa maama amuzaala naye nga ye nkakasa mu mutima gwe ye yalibadde yeetaaga okubeera wano era muli mutima nkakasa nti kimuluma. Twawulirako nti saidi eyo ya maama wa Anwar yalonda Anwar ng'omusika era n'amuteekako. Bwe tugoberera obuwangwa n'ennono kyogeddwako ne wali mu kidaala mukama waffe director wa ddaawa Sheikh Yasin Kiweewa n'akirambika bulungi nnyo oboolyawo tebasobola kubeera nga ab'ekika ky'olugave be bakuŋŋaanye
atene wesanga nga akulile chikachenjovu nga ateya zizo kubera anti asumika mu bolu gave na wachito abakulu bechikabe tubadde nabo bwe babanga be bali mukolo ogwo gwateekako omwana oyo tusobola kitwalanga ensonga naye babanga si be bali nga betubadde nabo waneno nga be batuufu be bakulu bechika era be bakoze omukolo guno kati biba bati bitukwata era tetuyinza biwa budde ebyo tetubiwa budde. Okay, omukyala byabadde akola amadde mu birabako nga mwe famire ngaki ebyo kumuwasa nga omukolo tegunnabaawo gw'okusaako omusika mbadde mu biraba anti nga bwe kiri nti ambuuza oli muntu okola ebibyo nga ggwe omuntu naye byakola bibye nga ye omuntu tuyinza obigoberera oba obutabigoberera kulw'ensonga tebitukwatako ebibakwatako tebitukwatako kyalamwe bamutwale nga bwe baagala ate kati bw'abanga asazeewo nga ye aye tuyinza okumugaana kulw'ensonga muntu ayina famire ye mwava nga nafe bwe tuyina famire yaffe nga bwe twasazaawo okola omukolo guno kati tayinza tuyimiriza kati nga naye bwe yasalawo okola by'ayinza okukola tetuyinza muyimiriza akole byakola katonda ali musasula ku lusoma abadde mukyala wammwe nga tannafumbirwa omwami oyo gumisiriza Akram abadde muki abadde akyali mukyala wammwe anti kakati gwe okakasizaawa era omwana gw'azaala baani abamuzaala mmwe baani bakitaabe ye ani wali ani sesanga kitegeeza nti mukulu waffe ye yamuzaala muki omwana oyo kitwakata kumuyita mukyala waffe kulw'ensonga ayina omwana waffe kati era newakubadde newayinza okubanga oba yafumbiddwa oba teyafumbiddwa era tekitugyako kuba nti maama wa mwana waffe oyo. Okay, mikolo nga temwabaddeyo ate munaye tetwayitiddwa oba oliawo ate newe twalibadde tuyitiddwa tuyinza okuba tubadde tulina bwetaavu bugoberako kati mumukowola enkyajje ku yekibuli tetuyinza kubanga tumuwaliriza oba okumukaka kuba ye kenyini nga omukolo guno munene ate mukulu waffe yali ategeerekeka eri abantu bonna oba basiraamu oba si basiraamu omukolo guno gumaze akabanga tugulanga ku mikutu egy'enjawulo okubeera nti gugenda kubeerawo guno ogw'olwaleero n'ogw'enkya nkakasabukakasa nti amawulire ago agalina tetuyinza kubanga ate tutuuka ku seeri okubeera nti tuyinza kumwegayirira weegayirize oba okuba nti tumufukaamirira ajje ku mukolo. Tweyanzanye eri abagoberezi baseka mubasuubiza ki nti mutaddeko omusika naabo bagumirewa ekyamazima kiri nti nga famire ya Sheikh Nuh Muzaata tukakasa nti ensonga tuzikwata kisajja kikulu era tugenze okuba nti omusika ono atuuzibwako baateekebwako ku ntebe nga tukakasa nti buli nsonga yonna ejja kutambula bulungi era tumukubiriza tugenda kwongera okubeera nti tumuteekateeka okubeera nti akola ebyo ebirabikira mu bufu bwa sheekhe era ajja kutambula bulungi tujja kutambula bulungi naye biidhinihi subhanahu wataala. Okay, barakallahu fikum. Fikum barakallahu.